Abavubuka okuli Haman Juko, Emmanuel Ruemba, Kwasane Kamada Nduga, ngabano be bakulembedde mu bannaabwe, basinzidde mu kifo ekimanyiddwa nga Crystal Center ekisangibwa mu Town Council ye Ssembabule, ne beegatta Catherine Nakayiza eyeesimbye ku kifo ky'omubaka wa Parliament mu kifo kino, ng'ono akabonero ke leediyo. Bano bagamba nti ekyabatanudde basale eddiiro bawagire Nakayiza kwe kubeera ng'akutte bendera ya NUP mu kitundu kino amanyiddwa nga Nyanze Henry Mawejje bw'atalabikangako mu bantu okuva lwe yeewandiisa. Twagenze okutambula okuba nga tugenda mu kijjulo okunoonya akalulu ka level Kyagulanyi Ssentamu mu da pulezidenti ne tusanga buli muntu yenna omubaka wa Paliyamenti amanyiomu Nakayiza Catherine. Mwana azaaliwo wano tumanyi ebijja bya kitaawe n'ebya bajjajjaabe mwana muzaaliwo Mawejje. Ekyongo kivuddeko amazzi amabi ge tunywa wano Ssembabule agenti Nakayiza naganywako. Bano era bagamba nti baludde nga bakozesebwa kyokka nga tebafunamu ate nga n'omuntu gwe babadde bawagira yakoma ku kutimba bipande bye kyokka bakinoganyizza nti tebaweereddwa nsimbi kusala ddiiro nga bwe bibadde bitandise okubungeesebwa. Tuwafa ina kaadi ya NUP tali serious yakoma ku posita akawa posters mbiyatatutuukayo akoma wano abeera wakaawe. Niyo omubaka yafuna ku masimu gaffe ag'enjawulo nga tumuyita ogenda okujjayo abaana abaasibwa ku musirago gye twalimu tiyasobola kujjayo era twali kusomozebwa kwa maanyi. Ate ye Catherine Nakayiza aba NUP gwe beegasseeko ategeezezza nti muwagizi wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Lukulwe era n'agamba nti yalina omulamwa ogutwala Uganda mu maaso nga n'obuvumu bw'alina yabuyigira ku Kyagulanyi bw'atyo n'asaba abantu obutagulwa nsimbi. Temwetiirira. Nawe tusazeyo tuveyo tulwanirire nga bannamawogola tulwanirire nga bannayuganda. Ono era abasabye baleete ne bannaabo abasigaddeyo bongere okubeegattako nti kubanga yazzaayaniriza abantu abava mu nkambi ez'enjawulo okuli eya Shats ne Sodo kw'ossa n'abakiseka okugattako n'aba NUP abamwegasseeko. Bonna bonna tubalina wa mugende mu bavube mubagambe munnamawogola omutuufu ali ku mulamwa yakoze ki ase nsonga yakwebeereramu. Mu kwogerako ne Henry Nyanzi Mawejje akwatidde NUP bendera mu ssaza lye Mawogola North atutegeezezza nti aba bakyuse tebalinaako mutawaana kyokka n'ayongerako nti abantu abakyukakyuka batera okubeera nga baguliddwa n'agamba nti bo tebakaka bantu kubawagira. Nze kino omuntu alina eddembe okuwagira omuntu gw'ayagala ogw'osuubira nti agenda okutuusiza ebiteeso byo mu Paalamenti oba okutuusa ebintu byoyagala bikole ki bikolebwe mu mbeera gyoyagala bikolemu. Ono era atutegeezezza nti kampeyini ze azikola ng'atambula mu bantu kw'ossa n'okuteeka obulango ku mikutu egy'enjawulo mu kitundu n'agamba nti abaguliddwa bandibanga baweereddwa walagi. Omuntu oba olina omwoyo gw'ekibiina ofa n'ekibiina kyo okugyako obanga waguliddwa obusente obutini nga waguze nga nseenene mu kabbo awo osobola okugenda kola ki n'owagira byoyagala. Ku mulamwa gwe gumu ogwava ompitewo n'aba NRM nga babajulumiza mannyo nga Shati Mosherule akyagenda mu maaso ng'atalaaga essaza lyonna ng'anoonya akalulu ke wamu naka Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'agenda asuubiza abantu okugoberera buli nsonga okuli ebyenjigiriza, enguudo kw'ossa n'okulwanira ensonga z'abavubuka. Ngenda kugoberera amasomero gaffe gabere ku standardi. Ngenda kugoberera buli muvubuka yeyagale mu mulembe gwa Shati. Joan Navawes, Nenu Wachintu, BBS Telefaina, Gambuuze.